eyo piki ffe nga Blaze Interiors ne kitukwatako ne tugamba tulina piki yaffe ya Lucky Winner lwaki tetugiwa mami neeba ng'esobola okumuyamba ku ebyo ebiki by'abadde asinga okwetaaga bibadde biva mu piki eri etakyaliwo so ensonga eyavaako ffe nga Blaze Interiors ne tusalawo mami ne tumuwa piki eno gye mulaba kati ate leero olunaku mulindwa bulijjo lwe tulindiridde mami waffe okujja ne tumuwa piki zino z'endagaano eziraga nti mami tumuwadde piki mu butongole ate tugenda muweerako ne kaadi yaayo mami atandika okweyagala anywe akatunda anywe ku mata bamutwaleko mu ddwaliro kale mami kale mami so bamikwano kyekyo mwebale kuwagira Blaze Interiors mwebale kutwagala mwogere okutufollowinga mwongere okutuwagira banna you really appreciate temwerabira tulina Black November egenda Black November yaffe yaggwako naye tugenda kutandika Christmas sale starting on Monday mujje mutwagire ebiseera ebisinga mu ebintu bino abantu naye at the end of the day mu maaso eyo bwefuula temwefuule tetusobola mukwano kuba kati ffe piki eno twagigula nga tugitereddeko Lucky Winner naye mu kugiteerako Lucky Winner kati bwe twalaba like ogwo mulamwa gwa mukadde ne tugamba lwaki tetumuyamba ne tugimuwa era no piki yali yakuweebwa omuntu nga client waffe okitegeera ate kati ffe musira bakolera online olina okuba n'ekintu ky'odizaawo abantu okitegedde kati essaawa eno ono omukadde aba maama waffe tosobola era enkya ku makya n'omuwa piki eno n'ogamba ate n'oddamu n'okola ki n'ogimuggyako kitegeeza papasi gye wagigulira nawe kennyini oba togimanyi so tetusobola kwefuula of which tulina endagaano eziva ewa looya asayininzeeko empapula aziyina ekirala kaadi egenda kubeera mu manya ge kati tuba twefuula tutya oyinza okugenda n'obanja ekintu nga si kikyo kuba tetusobola so bwekityo bwe kiri kale mukadde bannange sooka obuuze ku bantu owulira otya okubeera nga mune Blaze Interiors mbadde njaga mwenna mufukamire omuwala wange ono mumukwate mu ngalo mwenna ekyo kirowoozo gye wakijje Katonda akudize ekisingako eki amiina mami amiina tukwagaliza naawe birungi byokka ndi kulambula mpaka kutuusa kufa mambi oh my god ati mami Madubala bw'abadde akuleeta akugambye atya akugambye akutwala ku Blaze Interiors wagenda kugula kateni gwe besikala akuleese nga akuleeta naawe obadde okimanyi nti ojja kukima piki oba alina birala byakuliira birala kikwegamba abadde andeeta nga nkola bunyiga agamba nti nga ndowooza ntute mu ddwaliro yasoose n'aleeta ecupa za ddagala n'aleeta buli kimu ngamba kakati kwe kutuusa ekisa n'agamba maama naye ng'ono twayogedde naye kakati n'angamba maama nkutwala wa nti ye onaatuukayo yambala bulungi nina gye nkutwala n'omuntu aŋŋamba nyambale bulungi antwala ati n'anteeka ku piki kuba agambye ani ali ludda gwe tubadde na agenze bambi bo ne bakwata ekkubo ne bagenda naffe nga tuvaava mabega noono bano we basoose mu maaso ffe tuli mabega kumba kuleeta wa muzukulu wo kati no nga walabye buzukulu bange eyo gye bali wala ndi mwana munalwanda n'erinyuza mushaka oraho ndaho neza amakuru naye nalalwaye mami bodaboda maama Madubala yavuga oba olina avuga ajja kuvuga oba ono yavuga n'apaka sukaali owaayi mukadde akwesiza atya okuwa piki ye gye bamuwadde omuleetera akasente ogenda ba olipootinga ssente mmeka buli lunaku mukadde zaanaŋŋamba zonna zinamuwa naye mukadde maama wange
oli muganda ono ekagalanda tewali na buzibu tukwesigiddewo twala picha ovuge bakwadde obwesiga tubadde tumanyi oli bantu bakukyalo bano abantu bokukyalo ate olambulanga ono kenkana mwanyi ojanga n'omulabako n'ogenda kambize ekyensinga okusaba mu byonna mami tomuyisa bubi lwakubira n'agamba sukaali siina at least koyana oba tonakola muweeyo kuba papasi y'okumuwa picha eno tetwagala maama ddemu okujjula ekintu kyonna at least nga kiggwa mu ssente entonotono twagala ddemu okubanga sukaali amubulako bw'aba ayagala otutatu okunywa nga tewali 10 lwa kugula amata y'ensonga enkulu kwekyo ekintu s'omukadde tubala tusaba butamuyisa bubi kuba abantu abavuga piki baba basinga ebintu byabwe si byangu naye lwakuba nti oli mwana wa waka nawe kenyini ojja kuba nga tomulumya nga maama wo era nange mbadde nnoonya engeri y'okuyamba omukadde wange naye nange ng'ofuna ekyofunye n'osindika naye ng'okusinga mukulu wange oyo abadde abeererawo mukadde naye kale era nga mukubira ku sente mga muganda naye tuyambaganye tutya kutya mukadde naye olwaleero nange mbadde sikiina miro awadde teyakinambi kiringa surprise gyendi kuba tuvudde eri ffene nga batusiriza naye enkadde gwali ogivuga olaba eno nkadde gye bagira waliwo kwegamba piki gye baatwala naye yali mpya ng'eno ati n'egimu oba bagimubbako bakolaki Madubala sebo president lyawo awadde mukadde piki munange yalabaka vidiyo awo akyabula nampita ne twogeramu ng'abantu naŋŋamba ndi wiringi nina piki y'abakirayanti bange bawiina agenda owangula so mbadde njagala omukisa akalulu kakwate ki maama nemugamba ati kirowoozo kibi tweyanze ne tweyanze era naŋŋamba nze sirimu abo abasuubiza ate enkeera ne yeefuula era nakimugamba neŋŋamba munaye mpiseemu bingi era nammwe bannamawulire mubirabyenga so atusuubiza era n'akola enaguliment n'atugamba nti mu wiiki emu kaadi ya mukadde egenda kuba ekoze eki efulumye ate n'ekirala kampuni alina ekintu kyayogedde kya kampuni okujja okuwamba simanyi okuwamba alina kyayogeddeko awo neŋŋamba kati ekyo tugenda kukikola tutya waliwo kyogambye nti ali mu mannya ga kampuni kati simanyi bwe tuba tugenda kukikola naye bulidde agamba mbu mu maaso awo kinaaba kisobola okugjako si kampuni eno wabula kampuni eya piki anti oba kampani omwana agenda ojjuvuga naawe omulaba muyabayaba oli amusanga n'akola ki namugirabugiza ati ekisoboka ekyo Madubala tekiriiyo bali abantu bagaga nnyo beyond what you expect tosuubira kufuna n'obwo obudde ekitegeera ate kati ffe nkugambye enamba egundi ya mukadde olwedde tumaze okugibawa bagenda kukyusa bajje mu manya gaabwe bateeke mu ga mukadde kuba piki olwedde twasasula tebabanja wadde n'ekikumi ekitegeera bo tebalina na buzibu kati baba basobola n'otunda piki ezisuka 2,000 buli wiiki it's a very very big company in Uganda so tobeera nakweraliikirira nti ate aba kampani bayinza ogenda ne bagimuggyako tebasobola ekyo tekiriyo kubanga nina receipts ze nagigulirako tebabanja nkugambye bagambye wiiki ejo bagambye ayinza n'obutaweerako olwedde mbasasudde kitegeeza bagenda ku processinga fulumire mu manya ga mukadde ekyo olina okumanya tugabye ebintu lwakuba nti ebintu ebimu tobiteeka na mu kamera kiraba naye fe osanga n'omuntu ng'ali awo ng'alina ennaku omuntu n'ovaayo n'okwata ne miliyoni nga 8 n'ozimu akutandika bizinesi nze nyambye abantu bangi nnyo siga nti mukadde yasoose so kyolina okumanya ekyo tolina nakukyeraliikirirako yadde nze nyina n'abantu bengulidde amataka n'ogendayo mu kyalo ng'akaaba n'omugulira half acre n'ogimuwa n'omugamba atandikire awo
Ekyo tolina na kukyeraliikirirako yadde ono omukadde maama wange ati singa abadde gwe ow'emyaka gyange kiraba naye katoso okutwaliza ewamu ogiwadde maama Madubbala. Nze piki ya maama wa Madubbala si ya Madubbala kuba kati kaadi egenda fulumira mu manya gamu nga nekitegeeza piki evunaanyizibwa ku mukadde. Ono noono teyali supposed okutunda piki ya mukadde nga si yasazeewo kuba mukadde yalina okusayininga ku ndagaano etunda piki yakirizibwa n'okukyusa kaadi y'oli naye Madubbala noono agivuga teri ayina lukusa era wookikolera tuba tukukwata ab'omumanteeka. Ensonga oziwulidde eza Blaze Interior. Enzuulira. Omanyi abavubuka mwetuminkiriza nnyo mukadde bw'oba olaba takyasobola kwekyusa ng'ogamba akantunde piki. Ensonga za Blaze Interior ziwulidde. Era nze siri muntu atunda. Mukadde okugitunda balina okuba ng'asazeewo. Nali nsaba nga nsabira maama wange naye n'ebyange bajja kubimpa bali bajja kubimpa nze nkubuulira oba abivaako wabivaako bajja kubimpa inshallah. Okyali mwana muto okola ampa obulamu ate ne maama wange amuwa obulamu mu mbeera yonna tusobole okukola ki okumalako n'ensi eno. Maama abeera Masaka. Gy'avudde gy'omujje n'ajja wano. Waliwo nagenda mu ddwaliro awo nali ono yali mukomera. Tujja ngenda nnyo into details mukadde kuba bwe tubadde twagala okubuuza binnyina ebyo byaggwa katubireke. Kale tweyanza nnyo tweyanzize Blaze Interior. Aba tusaba basayininge buli omu kuba alina osigaza n'empapula ezize. Naye bari kweza bamaria twenda tumaliriza ati ekyayarani kyankiyomberamu. Soko mpe sayininge ku kino. Sayininga na ku kino. Ezintiri yasazeewo n'awa mukadde wange maama Nantale Ozamusaako omukyalo Omunyarwanda ow'e Masaka eyazaala Ŋŋwaŋŋuli Maadu n'asalawo n'amuwa gwe wanzaala maama gwe wanzaala siinaayo mulala oli ne wajja ne ssente gwe wanga ogu omu bw'ati. So mami kino nakikola nga njagala kube gwobeere musanyufu. Nakikola nga njagala gwobeere musanyufu era ndi musanyufu nnyo mukama wange Blaze Interior CEO Blaze Interior akuwadde mu butongole era nagamba piki yiyo. Ekisinga okuba ekirungi. She's a beautiful. Eno Christmas mama agenda kweyagala nga bwakola ki? Love your mom, blessing will come. Love your mom, blessings will come. So mama ye jana yange y'okunsi. So mama ye buli kimu ekyange mwana. Kati we bakwata ebyange mwana nendajanira Allah mwana naleta Blaze Interior mwana wano kwa Vema nampita nangamba Maadu ekirabo kye tubadde tugenda okuwa omuwanguzi waffe owa Lucky Win owa Blaze Interior tusazeewo tukiwe maama asobole okuba nga afuna amata n'ekyokulya si weewaawo che Gerard waffe Tangamba tewatuwa ssente bali bagala mitwalo 15 ate era nzimusindikidde ku makya nangamba 1 week ejja kuba efulumye
So bba nsobola okukubira gwe n'ogikima kuba ngambye ate kati tetudda kudda mu bino ate tusooke tulinde kaadi okitegedde bala ebisumuluzo era yabadde nabyo ne mukubya essimu ne mugamba ne kaadi agiwa owa booda n'ebisumuluzo kati ye naŋŋamba ate kaadi tetwagikola ne mubuuzawo lwaki bati tewasindika ssente naye eyo ensonga era si yenkulu nnyo kugenda ne mukadde kugenda ne piki ye then kaadi no of course ngenda muwa weewaawo tuyambye omukadde yabulayo kino olina osayiningako wa sayininze wali wa mukadde tagenda gisazaamu genda kukasazaamu wano wosayiniza awawo wano soko mpawo ku beniya redi antuteko naye wano temala kuntwalayo ojja tereera mpola mpola gyerayo ame yense g'oyogedde nange ku makya nga tofaanana abazzukulu bange baana bazzukulu bo era nange ndi muzzukulu leero kituufu bayinza kuba baakubba ne bakuleetawo bannange bitambula bitya birungi naffe tuli bulungi omwaka guweddewo katulabe omwaka guweddeko simanyi nti katonda ogujja yeebale nagumalako ojja kumalako mami lwaki togumalaako katonda ye wa buyinza kiseera kyo kikyaliyo gwe lwaki weewa emyaka gy'olina okufiirako katonda yakutonda yaba alina pulaani bwe kijja tosobola kigaana era naye ng'okyawangaala